Do you know Mokis? Do you know Mokis? But never gonna pray, never would you then give Yamakama face, custom Nazarius, Tokis, a stand name, Zimu Kolimba. Do you know Moksanti, our Sajava Noka, because it says a way, Valiba Charibaramo, to Solo Kuli, Chimakavia, Kolidem, Blamo, Wawi, nothing to see to gain the mass, yet you are Navy Four, all Navy Four. Amukufu mukama tugamba bugambi genda mu kifo bwe kitinzi yanga bagende rubaga mu local center ngasuli yanga nakomera ko center nimbuza abantu mu local center kiki nyo kanisa eliyeyo bina tuka yo bulamba ati basiga by the way gina tjena uyiza ati nebi kwata wano ebasigala kiki mu kwa katonda ate ke bifuna simba mu napa sajja ga ne bakole ebiko ne byama tukaenda kuogera kufo kino na yetu kwaniriza ku program never never give up March next year ngenda kweze miya kechi ngantula ku TV yu neba za katonda abantu bonna b'ensisinga ne mugamba nongama ntio kumukolo omulimu mukolo omulimu Dorothy German mukama kuomu kisa abasajja b'ensanze ku kizinge busi nga munda bo mulala musanze kuli ku kidieri ekisomoko okuvenna kiwogo ngende eri kasanje nongamba olalo bade mubulizi wa njiri obulira ku kibyombo ekyo badde obulira nkufunye n'emitwalo kumi n'oga program ogiraba abasumba abaganti program eno katonda gikosezo bayamba tukyebaliza katonda tukyebaliza katonda tuzo kikiza program nakitandika 2019 March byali 2019 nga kubira genda kuyingira n'enkola omwaka gumu naye akamana kwa omwaka gumu n'empulira omwoyo nga yogana nga bitena nga ngino nonyeze Pastor Simon Kayo mwede ku program Nemononya nga simu mpita nemo kama na musinka nyasu nange ndi wano kwa assignment katonda yantuma mu kifo kino na muuliza ddala era kasokedde tujje ne Pastor Simon Kayo buli lwa kutano twasokanga najja mu studio COVID na alwa na zisala la COVID simu lwaki ya lwala musajja katonda omulamba na lala COVID sali wa bali gambi tino simu mtu bali gambi simu mtu kani wali kintu chokwe kwasa Joli simu mtu fetuli bantu. Kati ya bolwa ala kapitenga na uli mtu. Na uli mtu. Na uwa na kukiza kukiza mfuna ama. Echisa chaka tuonga. Echa magero chinti ya kuta. Echila gandhi at least. Mubantu okay. Atuli mwenja wala katonda. Amen. Nyonge lo kutumira Dr. Celia. We wali tukumira Pastor Omulabirira. Na waweza buna bakola nabo. Na waweza buna bakola. Na mwenye kushano fellowship. Abala bantu mwenye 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 Nenga sina muyita badbanisi ndo mutwa na no bujulizi ebiye unyisa mukaba byakoledde mu ye nyaba manyago oje kuogera nnyo tunula mu kamera eyo ndo kasawas na matalozi eh banje nabakola abego mbokutula na Yesu minji bali tula nawo amen buza kubanda bakula ku never give never give up ojiraba obirawa na masuba ntebero di tumira abantu bena masuba era bakulabye wina na bazukuru wazalo chali moto Wala nika joko la never give up. Ile jumiji sewa. Wajugu wako otia. Ila yuku Friday nula mweza akaro. Chie chakwata kochi ya yuki. Chie chakwata kochi ya yuki. Ewe unyo. Mbuli ya vipili miwa ule no gamba. Ah! Nibi kusigala mutima. Benji. Na ye. Kwa inao. Ya sito kingo muyaga. Nisite uwe kwe. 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 Muyaga. Tornado. Tornado. Kwa abazu. Benji. Wali wano. Neri yumuka. Baulira. Baulira. Abata uli chatonedo chati za wazungu nyonyo. Tornado. Wanga. Chali yo Alabama. Mwari mwa Alabama. Kati nalimu.
Africans n'okusomesa abasumba be abazungu bantu n'okusomesa abasumba abazungu so obweza obukutene ko sumba abazungu ati bote manyinyo kamanyi katona ko tugamanyi kakati ni bampita okusomesa wale banga abasumisa mwako ogujukira oyise myaka njiko ndoza jinge baka 2014 ndoze ekyo nga 2014 about that so tuli musumba badatu obutuzo na Uganda bado genda ne mawanga nobulire engili ya mukama wafu nyo niko nokole ebintu byamanyi nyo kero tukeyo ne basaloko basomese musecha tornado tornado ngende je tornado muyaga mubi nyo oluna kulaba nga gustude ente once ente isali kuganti iliko ekintu eki flat nnyo n'ebimira eri muti waggulu wangi yogi muti waggulu tondo yamanyi nnyo mpeo yamanyi nnyo tetugina wala tetugitegera kukitegeera tetugisobola kukitoke wano ekibwa n'ennyumba abantu bonna abantu basigazaawo kantu konna konna yaguze ekibuga kino kigwawo kiti ate eri abazungu bazimbisa mbaawo bwezityo tewasigala ona ennyumba nazigwawo gwe kakati nibaŋŋamba nti poliisi ngeranga tornado temutambula muyingire mu mayumba mugende mu basement munda ngeranga mu bibuga kati manyi kugamba eno waggulu kiba kizimbe niyo basement ye kizimbe kyennyini nnyini kamugere mu basement muve muki mu nyumba mugere mu kibu nyumba esinga zina basements yati ujiwe kuka ngomba finye bisubu yu mange kakati nino nibange amba ngangere mu kibu geche yu kubuja kwa nani okuda nibange amba ti tukodi tutia ogenda kati kibu gache yu chila nangete nganya kugamba abusumba yu mbuza abakutwala abazungu okay bambuza ogenda ati tukulishia nga mbadde mbavulya kumanyi ga katonda kakati ya tornado ene miso genda okubuli enjiri tornado what's a tornado ne baseka kwa bwami tornado chiri ne manyi ono mudu ga tamanyi tornado ajja kugenda eri mu bbanga yene agenda agwe mbiti wakula ne moroka ijana abiramu ninga ba driver nyumba pasta mzungu nimwe tufayo baje kule bakina birawo nakizo kuvuga twalinze Dr. Celia Barbara sekutu wangi Barbara yes omanyi nese mura banko ne kagira bona ero mukuti yabirange wali mu office edako mama we yedidam kakati nitugenda butwatu kije tugenze usawe nyingi bala jibanangira ya tornado sawe nyingi balangira ya tornado bagendo kula atipineranga onyi kukubo murukaza police za zaka mtara bwisi ngazina cement ngazina omusenyu mbuchi mbutu eh basite koma sije zitowe zo de college mwe jetika eh bikujetika kazi nabo zali bwezityo tornado zange tornado go to the basement finger to suck up this ne Dr. Celia bonti balanga manyi kato yesu yetu jangamba ge manyi agasinga mugune kunsi wow esingambira dada wow kati ati bonu tornado eyinde chokubana ya manyi agenkani dawo wow fene fene tulenda kubulya njiro kwani waliyo tornado kakati twatu ke jitugenze twage kulanga ku TV ngabalanga tornado yabadirangidwa okugwa mu Alabama ya shooting zetu yatuse kutaka bwiti ni shooting ne dem bank what ni shooting ne dem bank ngumuzumbe guti anti wono wenze mbwa chama wow kakati oh my god kakati wacha Peter Pastor Tornado Professor Tornado Dr. Tornado. So, to Gamendi, you stopped the tornado.
Never gamba. Simu sina mani mani yoga. Tornado. Tornado chichi. So tuwa down to kusaba and tuwa down kusiba tornado. Never gamba tugindi. Inatu kolaji. Tornado nga, singa Yesu Kristo. Yajja. Yali agira mguru. Tornado nga yali sigate kunsi. Eh? Tia sigate kunsi. Ile yabide kolaji. Ya itondo umuyaga tukusobola kukanga makama wayo ya gusawo tulime mu ruyimbo ugenda ku ngambo simenye burungi je niyo makama jangu nyambe makama jangu nyambe mu bizivu bye seno njikiza nyinji se response Temutia anyenguna muyaga mugume mugume enyanja tenyeza kusanya wo makama wayo eyajisa wo byona mibufuka milira mugume mugume Wow. Hey, you heard the miracle, but this is my new. What should? Yeah. I cut it into the chow. It's not even you want to actually joke it. No muti will you go? Yeah, no muti. I want to go and come to now go to the pastor Kawonge. I'm going to go to the house. Ebitonde nebigondera yakati ekikulu nnyo kiba kisa kya Katonda kikka mugwe mudasike nolaba ebintu byonna bina nga bigondera ekisa ekyo Katonda kyakuweereza kiba kisa kya Katonda notuni omulema no Mugambi is cheap. Not humble. Gamble, but the news you hold your wings. Soon as a granger when you're yeah, and not humble. Never perfect. Just a chuck upon into fun of it. The love is such a German in you. Catoned yet on the goodness. Okun sang I'm calling back and he won't pay. Gansomesa. Sina wa dene address. Abantu bati mami na linye liangawa mkucharo. Gasama nido wade kucharoko. Na imu sumi mwale nisumesa abanda munga tama linye liangi. Maguita master. Ingeba jitu mpasta, bampita master, teacher, pichi. Can you imagine? Eya tonde gulnesi. Okuno nyayo akamese. Akali mkwesese. Wako mtuli chako. Nuka kuzisa. It's incredible. Chisa cha mkama. Ya chikuja mbintu ebya wansi. Ni chikutuwala mbintu yota inda na kumaji dinati. Olipituka mbula mbubu. Echo chise echo. Mtu ya ina kari enda randi olimusu mesa wa literature. Fine art. Na Rufalansi literature. Biyo mbisu mbisu. Nuku yimu. Wani Bible wanga utoji mani. Nesi jimani. Kati mtu oyu nukwa tuwe chisa. Mtu atamanyi na Bible yogwe Katonda. Wala vio wana nyoga manti wamanyi Bible. Ya. Yeah. Elaji wako zesu tuvu maulu. Ni watu mbilo kupe. Hii. Baba ni baine vio wani kwa vinyi vio wako zesa. Uye. Utuvu na anano tuvu ma. Hii. Ni inga babi wana mu. Ni inzi nalisi vio nya kumanya. Chokanga ambali na kwa uginza bonna. Bonna. Kaka kuogela mtu yuwa deo na kuzuna. Ni Katonda ina amani. Uchuli. Puli date chintu echi la lechi furu. Kwa umutine kustuka. Yogela kubiyama gire. Puli lechi zechi kuru kukawa nukwa. Na juwa tufuga mruka wetuti. Mwako kujukila. Ya mawega kawa.
kakati nzira nda limvuga ngo ali ovuga nginda kunonya my daughter ani ayasoma makere ngundi makere university ani yone yaje kwa nyafumbi wali mu America ye alikuno inakuzalikuno okay kakati nga nonyeza kumu mulabiri nalimba nange nalindange pa bakusoma twafe twafe tusoma ndi Nairobi kiti mbuna kumwa nga chika mulabi nga sinagenda mbuna ni nisali nkiza mbukubo ule vuga kumato kachibisele baka itanga ka uwa yari Benz uwa isani eso jukila uomurke zifana wuzitio kakati ni ngamba kaungezi ti daba nkuba yitiri nkuba na yitiri ya nito ya itu kani nija nungu mzira mwishirifu imabiga umuruka tulaba yo musai tulaba yo ovuga obuzi to guess the road ne maso osakochi wundi noso okora maso omuti olwamanyi ga aisoyo amanyi gumuyaga wayo gumuzira nichibya gomunchi ogutabine gomchi mukubo wendi wenyini nagona bunyo utankuba kati ningamba kaongeze gero gujiyo ogujiyo tuitewo ani sina saga na busazo nikaje ona saga owo mutyani yakusoku ndo kujawo yekwa atishoboka na busobosa kine bangu tuli yabwindi eti buzu chyo gede chuli imbolo sanga luli imbolo lwanzigira tinyanja tesa kusanyawo mukama wayejisawo ndo chanzi je wali chanzi je dawo kisa cha mukama wafu cyanyingira mu mutima gwanyu okunkose bi icyamagero ni ngamba ani ko yatonda na yatondebwa alwa aino gondi ya munne ngo tuno ile tabinga cyashize muramu ngo yagara cyoro zinjara lingonde liveo wayagala liveo ii kwanga kangu tajja kukola shi tajja kulisitula tajja kulisoma ngo chekeza ndiso kuvao atika bwanga olimwe kisa cha katonda bulimwe chikiriza wadde okay bulimwe obochi tusakula bya magero eyo sifujo oyo kujja munsi magizi gense diba fujo ni tusobola kukola kya magero nga tofunye kisa kya Katonda kukiriza ennyo okusinga nga bukiriza ku nsi ng'omuntu wali wadukiriza omuti ne gusituka nga kutundi bwenti negwe dakuki kolo kyagwo negwe kubeeni ne tuvuga kaungezi yawugana ekirungi ndali mvuga ekirungi ndali mvuga waya yodasana okuntomeza yakenda waka si yakusaga nange zigiza kana nina ndi woganye zina ni bulene moroka nenzuruka nenzuruka mu nkuba ngaba nenso kambuza ndi na muntu that's too much nitugenda musuma that's too much just and the between that be that's too much ngiya pri abantu ngiya haba na abantu ba kufuna kuweka ti nebolooza ndi banya chamanyi nitu bitufunye bienda biye miaka 2017 etabi yayi mukate kati nachiwulira ko ninga nachiwulira akati binji ifanana ngebyo ate chichi na gambe che binyanja omuntu atujawa na ngamba natugamba ba bazanko angobye iyo mukazi babwe yagoba agambi yajawa wanu natambula rugendo runa the just okunkwatako we rugendo kuvedeleka sese yavaka sese inajewan ngalwa cha jewan ishachi muleta kutulopera ba yagamba tewali katonda nkugobye tudanga wanu njewa sendi zange zira kuwadde ukuzukuma yera sendi waso pio anya desene waso pio mchala ukuzu askumi nasa mka sawoka mka paska kethmane pas nazi sawa so piro yabwe je kuchitanda cyabwe umusaje ya wa mucyara wese azikum gahuri umucyara na sawa so piro
Musajja oyo ofujjo nnyo mutamivu nga tayagala kukula ekintu kyebayita kayiwa. Omukyala yali asabirako wano? Nga tajjanko na wano. Yali ebweze nawulira. Yali amanyi baali bategedde bamanyi Katonda byakola kuno. Omukyala yali mulokole? Yali mulokole. Omwami nga si mulokole. Okay. Nga tayagala kukula ekintu kyebayita kayiwa. Nga mpaji bakolote ampanda lulusu kakati kyabatwala sente zasula mu nyanja. Ani asula mu nyanja? Musajja kagazi yaziteleka wansi wa pili nakasuka ka pasi mene pasi mu nyanja nakuma nazisaba omukazi namusamba nnyo ngamugamba ki walibye sente zange ate nga yazigyeyo ati yazigyeyo ennaku nnya zenkuwadde signing letters of divorce ennaku nnya zenkuwadde. So omusajja yali kakodyo? Kakodyo nagamba nti kayiwa genda omugambe ampe sente zange wangi atasudde mu nnyanja kitegeeza omukazi ana wazijja ate anajona kayiwa tetumanyiganye na mukazi oshishingamba abantu okunuunyakoki simanyi kumanyikuvenda bakuwalana okuvunalaba Yesu ninga yafuna obuzibu. Okay. Kakati munnange naye naawe okoze ebikuwalanya ndo kakati munnange omusajja omukazi najje bwano omukazi najje tumugamba genda yandi yagani nakunya genda munakunya esente zo zenyini dotabanje ziri ojja kuziraba bwamugamba zenyini kiri ekisa kya mukama ffe ngakipasa bakimugamba ekyomukazi ati yali kye kyamuzaayo kaseezi ati yali tazze kwewola sente mubanzimu ati olugendo lwatambulirwa agala sente omwami yamugambye agenda mugoba. Two things okuma makaage alimugoba ekyokubiri sente azifune kakati. So omusajja akimita agenda zifune akimanyi yali ataddewo akakodyo nga bwolaba akakodyo akaali bana abafuzi musabya Danieri abaga basawe era akakodyo nti omusajja tumukwatire mu bintu bye ebyokusaba banabanga agaanye okusaba nga kabaka bwalagidde ate tumanyi Danieri akkiriza soma tasobola kukola ki butasaba lwa ensonga yonna tayinza kusinza balubaali baki babebilon tasobola kukola bwatyo kati ekintu kyakyali kifaanagana bwe kityo baali bawonye omukazi ayagala nnyo okusaba ulidde bamukwasize kuki osanga omusawo musajja yali musamize agenda basamize osanga omusamize yamugamba kintu kifaana bwe kityo genda omukwasize ku kintu ekyo alyoka avaayo waka najja wano naddayo eka ku lunaku olwokuna lwamugamba okumugoba omusajja najja nga yeetisse ebyennyanja mukibokisi kyebyennyanja ku kagaali nakuba ekkengere ngaali mu lujja omukazi naavaayo namugamba byennyanja nagula ebyennyanja nondamu ekyennyanja ekinene ekisinga kakati owebyennyanja n'agenda kati omukazi bwe yabaaga ekyennyanja akasooka agukira ku ki wangi kukasawuke kasawuke akesente naziggyamu nga toli sente n'emu embuzeeko bweti ninga zitobye nga zitobye nazaanika ku ntebe y'omudiiro ne zikala neetaga Katonda oyo kati omwami bwe yakomawo nakola ki namugamba sente zange ziwa nazizino kana kasawo
mwezi wa de ukajiwa mchanyanje kino kigendo kuri uru what nagwa wasi nange ngwa nakaba shabarastere boriandara brusi ndi terebro ndi murabe wa Kristo komprastere beria ndi murabe wa Kristo shikatara nwangisa Kristo basimanyi nwangisa Kristo brusi taraka ochimanyi yaisa manyi yagala kulaba katondo okurangisa kaiwa yaisa manyi anti yarwangisa Kristo shit ara yaogana nwangisa Kristo ndi murabe wa Kristo basimanyi tinwangisa Kristo Nomusaje yatia. Ebe gambe kya omutambi bulaga mnoanyisa Kristo. Badis manyi chokuanyisa kaiwa. Nimkuanyisa Kristo. Era wale bya mugwe ya cha Kristo chenyine. Ebyisenye. Kakati. Agomanya gasinga mugulu. Ne bajja wano. Bajja no mwami. Ee ali yali namusomisa. Omukazi yali amazo okumwatuza. Namwatuza. Omukazi yali amwatuza. Ngali kutaka. Akaba yobola Paul na mwatuza na Joano ni iba za Katunda na ategeze church yobola kusi hey, kati omusajja yabulira kibi yakola ya yogera byakola na ategeze church una ina ina ndije na zena ba sentence kashuka tukirize Katondo tirishi eh na wano wali omusajja wano wangua kwanu ku cathedral. Kati mwali mchala kitakagawera wali omanyi. Eh kitakagawera na muli na kalokoka. Yegena na londa omwana mu pit latrine. Kitakagawera. Eh na mulonde nga msuje mu latrine. Na mudeta wano. Kakati je mserecho ngaba nyi kuntandi kwa ya revival. Ngaba ntu bakola tradition des mweze that old religion. Na gamba tumwana batu waliwe mbatizi. Mkathidro na asaba mbele omima wawe. Omima mwana. Vidi protestant, you know, ngedi ya Anglican tradition. Sina chenzi, chako nenezi kitiza. Netugenda mkathidro, ne kwaya, netono-tono. Ne wangamba ati, so kuva dogena mbifo ne kwaya yone kathedro wagena ne kwaya. Yeah, badingira yu kathedro nyumana ulaona. Naona gena yu kathedro ne kwaya. Kulumano yu. Lakati, twali tulibweru awo. Umusajja mwavu. Umkebezi. Na atu kukuli anti onachi wano kathedro. Nja kukuba. Ani? Umusajja mkebezi. Eh. Nja kukuba. Ono nyechi wano bichi. Gendo wa mwedi wa mange mchuwe mpo sabiye. Abo kori ya nigwe. Ya mbo kori. Mbuka nangi nazaribu wa mkathidro wano. Badi nizine kusinza kuna mwe. Omutu wazo kusinza wa mgoba. Mwiti kuna mgamba. Na tuleka ntu yingira. Kakati mwana mamatiza. Ni mbiro mima umano uyu. Ni mtumua. Kitakagawira na mtuwala. Okumula bidita. Kakati wiki yeyo. Abali yao. Echintu nechimbuja kia atategira. Na yamba li suti. Nani? Umusaji yoyo yali atuguba. Na yamba li suti. Mpamu ya kuo nunji nyo. Na tuta mtebe. Na wandi kakawalua. Mbadde njikanya Kristo. Mbadde njikanya Kristo. Na kuata kaso. What? Ni isa lorubutu. Jiji? Na hafa. Na alika akawa. Iyo nitaandi kwa yaji revive hao. Chanti sanyo kuchalo kuno. Kakati. Ni Uganda bivuna. Era waita wiki yinyini mwiki yu. Bali wali na wandike ya bali na maduka basheka abu. Abali yu. Nabu afusaikali ni wajaba boboti. Ni wasanga mnyumba ni wabata wuna. Gani wuna nabana wabu.
n'otasigala uno kasimanyi ki kintu kyaliwo kyatuleeta entisa ntiriu mbadde njikanya Kristo kikabolo keyalekawo kani mawulire nemuli bakasamu ti mbadde njikanya Kristo okidde kati ebintu bifana bwebityo byate ebibeerawo ebyamaanyi nyinyi kyo kinkanze kama nsaasira waliwo neebadde mukono oyo nga yali kampeeni nyinyi nnyo ne kunze kampeeni pasita mulamba ali kunze nyinyi last week yali kuki ku mikutu yakola ki nyo yakulembera banne bumpimpi ebyo naye yagenda okwebaka agamba banne mukwate Kristo annumbye Yesu annumbye wano Yesu annumbye maka ake namukwata mulatwala mudwaliro nafiirayo ab'emikono tebazzeeyo kwoga kigambo neki nange sabitegedde pasita omu yava kumbulira message bagiyita program never never give up tugende bibyerere banaye musonyiwe nemutuufu naye katude ku kyenyanja ebyebisembi ebibiri bano bibakaze nze kyenyanja kye kyenkomyeko nze lolandi waabwe mpagira yesu mbuulira yesu ngamba program never never sokolikamala abantu tebategera bulungi bwankanya wano ku Trump omanyi ensi kyeyina okutegeera amazima gali nti ono yetayagala Trump yayina ensonga ze nayemwebaze Katonda nti ntaata wange tukayanamu ofcourse mukanye kusinga mukanya kulaba basobola twali wano nduuza mwe mwezi ki si guno nduuza ogwedde nduuza nga zakatandika nazakatandika Trump ali mabega nnyonyo omukulu ono nemugamba kyekiri twali twogedde namujukiza ku Ukraine kwanza nanipagira Ukraine ekumerasha ono naagaana nakati tete tuwangulanga kasi nenzije nemubuuza ku Burundi ate Trump naagaana nemugaane Ukraine bagamba nomubuuza nti oyagala ki ku Trump Ukraine kugamba nti wajja kwerayo entalo nyinyi mu Europe nitabule abantu abayamba ki Ukraine era bweki abinga tokyanena sente zakola ki era tebayina kuyingira mutalo olwo ne Ukraine tugenda kukoma ama tugenda nati kati waliyo kyabadde we tulinda kukoma kumpolampola naye ku Trump kyo nakkiriza nti Katonda yakozeseza wangamba nekugamba ti ataba abantu bafawaduka futa abayise bubi nungamba nti tujja kuba kumusabira achuke karakta yaze atuyise karakta tavumanga lutajereganga the man is karakta nungi nyonyonyo nungati munamusabira nti ok kale nzikiriza yagenda okuwangu nabagamba malayika omu bwati asobola okugenda n'asuula abasajja bonna bona ba Clinton ba Obama bani kyala Clinton abamaanyi bonna bonna bagundi oyo Sunyani Lady Gaga bana mukazi oyo Sunyani bavuddeyo nnyo bonna bavuddeyo nga Kamala ye darling bonna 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 wali mukyalo gwe amanyiddwa ennyinnyo Oprah Winfrey nga bonna bonna bajja kugwa wansi malayika basule wansi never give up neno mugwagire nnyo kubanga ekisa kya Mukama kifuuka nakigenda paka mu Amerika ajja kubasuula wansi bonna Trump gweyagala awangulirwa kintu kimu yatuyamba kuki ku Yerusalemu bwotu wanga kweno gambe ekyo ekyo yatuyamba ku Yerusalemu kakati ogenda kulaba ebyamagero olwaleero kuba tutandikidde ebintu ebindisiza ate oyogedde ekintu kyettabi
neje je nyanja ikirete ntise tayogereka mu biri gwange ne mu mbadde jyo kino tuchoge wakati yo pastor tabadde pastor san pastor pastor ofi wabuli injili nomtasa ngolobi wena pastor kulire injili iya mu fellowships okay kati yagenze kozi yadagenze kakumiro yadagenze kakumiro nkama ferazwe zetu kireze omuri tugeze ethin ndi mweleza mfochina okay professor Simon Kayoya msumba wangu amaze banga chingo weleza wa ha amaze banga deni kati juweze miaka 10 years urudiu okay oli muchi mweleza muchi moshe force worship force chi team leading kusinza worship force kuna mulonda bambi. That's very nice. Kusande twali ku church, Pastor Samugorobi nawo mjulizi. Omwami weka kumiro. Omwami yo yali msaji ya mkulu nyonga ali miaka nga 5 musambu. Bali ageze ku kumiro jamu. Nani yali ageze? Sam. Pastor Samugorobi. Pastor Sam musumba wawa. Musumba afe wano. Akulira ki? Njiri, ya njiri. Pastor Sam akulira njiri ewa namelo ku Christian Fellowship tukutumidwe nokula program eno. Na tugamba nti oyagende ekakumiro aina mwami gwe yasinkana obujulizi nga wa professor Simon Kayoya. Mwami yaine emyaka 5 musanvu. We yamusinkanira? Yes, ninga tebaina mwana. Mufumbo bwa. Mufumbo ninga tebaina mwana ngali myaka 5 musanvu. Yamusinkanya disa. We yali yagenze ekakumiro. Bisera kibi yagenda. Mwezi waguno. Kwa ya chogira kusande ye achira ganti mwezi guno okay ya musinka nako okay mwezi guno yes naga manti omwami yonamu obujulizi mchala uya ita zala kati professor namuwa instruction jiamuwa ya kulia mziro gwe linda ku ya mubuli ya professor ya musinka na bisera chi ya mubuli echete ya chogede okay batula yabagamba kulya muziro. Kwa ye yada agezako kuyisa obujulizi obwo mpumpimpi. Nagamba yamugamba ali muziro gwe. Omuziro omusajja oli edira mutima. Omutima gwaki gw'omuntu gw'embizi gwonna gwenya gwagonya. Emiziro gya Buganda ano semanyi. Yabamba mwekati. Gw'oli waawo. Empako. Tabole. Yange ngaje galukamu. Aba tolo mwena abo fotpoto abo lyoko fotpoto twala musiza. Twala mukiza batolo. Kirembe zangi, kirembe bangi. Abana bangi. Omwami oyo yauliza instructions za professor. Na agenda nanonya omutima. Omutima nagulete waka. Niba kusika kunji ni wabirele mchala. Ni family. Ninga gwali gwaki solo. Gwali mtima. Oba gwali gwante. Oba gwali gwaki. Jibira yu. Aba ntima tugama ndi bali mitima java. Tuzawa ntima. Aba ntima wabirele mtima. Nungu iti laba tabu. Kati niba kusika ni wabulia. Na ye chava mumutima ugo yali mwana. Tetisingo. Isandi ya dako. Isandi ya dako mchala ya. Nafuna uruguto. Era pasa sami yapenti omwana bamulaganga kirenzi kitototo neinga mu byonna okuva mu instruction ya professor je yamuwa na kitukiriza wacho bagamba okulya muzero gwabo okijukira bulungi kibulungi nnyo bajja bisera cyaba kunze bajja bisera cyo bajja ndako kwa muzi akomanga on what mwana kati mukuru yakutuka mchiwato yatulaze ichifana nyite nengo go bajukire binga ayo of course kwanze chaba kunze wali chinali ikintu kyana limwe nyo nimbuza katonda nanda ganti mugende usize mizizo jamu simbo zamwe okusinza okusinga okwagala nokutya katonda. Kati ningamba nti kakati genda
fumbe ekobe ekobe nzidiwa kobe yo okuchogira kuti gendo lye kobe obanga avume muntu kumenye teka lya buganda yeka kama ya gambo gendo lye kobe ee eteka eita mye kangiryo abuganda ngabatya nyo emizro jyawe kakati nti bangamba gendo ngamba kali nitu omwana bamucha Ivan nagenda tukulia amakobe nakula nitu gasu so wata bulungi nitu gaja kala wange ne family yonna ne tata wange nisa ngene iti agana na ngamba tikati awo wali chikoli mo chimjie okula mu bwamu ekyo kusinza amateeka ga Sitaani. Yasawa mateka gukuta ya mzio jino. Untandi kwa wana, buli kuntandi kwa uo mziro. Kutandi kila wali okusinza idols. Ate nsizo nezi mwusi. Ziliko obulombolo mbo chikecho. Bugenda Sudani. Wateko kubo kente. Bugenda chichi. Andi ateka wa mateka hawa. Bugenda uwa na uwa. Wali unabantu wali otambula. Kuluwiro, kusukawo mwaga. Jordan. Kakati, wae, ilisa na agama. Temusi nza agabali. Bakatonda babali. Yoswa. Ie agama, nti wachitafi. Basi nza bakatonda, emitara wemiga. Wemiga. Kati yulaini yu, mwava, usamize wa Abraham, Egypt. Usamize wa Egypt, batera. Ibrahim, biyavamu abu. Biyavamu. Kati usamize wunda wunda wuli mwa Egypt, pyramids, mchi. Na wuli mwa Afrika yuna inabuava mwavo. Kakati hata wavo, nebo ya Sodomi na atienu mwafi. Katuna giantu mi. Nga wuli mutie na ainake teka lia gondila. Eri haba antu wavo, usamize wavo. Kakati, waka waka buwensi ezenja ulo. Mu Afrika muna wuna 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 akakwate nokusinze mizimu ejo so nawe nyimba yita yaleke chikolimo atikati ndi lokwanga ndi muganda kali chibakola checho atikati ikanelo bwai wali katonda atiti wali kuve a ongambi wolo chikolimo chimwa kugamba wetu twalo mukazi lete mbwa Kwa mzito kwa fi. Kwa anji. Ami, kwa waki habibabi yogela batibi. Kwa lomukazi lete mbwa. Lete mbwa. Kwa wanga, ya jafi. Chwa alabi ya kweka habiyo. Kwa wanga, yali mruwa nye. Aba kazi ni nivaduka vuna. Ni ya ni mbwa mkumiana. Nizugu baba na wanyuru. Aba liwazo kuruma Buganda. Uli mtora. That is one. We're gonna go look and get our new road to seven down. Can I get to our own Kazi late in Bua? In Bua's in Kum. Of course, we never do several of your new. Why? Cut in those families too. Okusi Gazangazi from son to grandson, Mugina Chowgana trips in Jau. Our Kazba from Bay of Quay. Smile of my nature community. What do you get off from Kobe? Gabi munga wale nti sinika kwewa nga sibi tufu olomuzi kwa fe walio jaja fe sereko yali mugundi yali yunayi mtamali yali ya gamba yali hata ambuza luwale mukasa okuba kukaba kachintu na mjia na utuwale chi kumusamira emakindi kwa nga jeje fasile koyo yali muganda wa Kintu ngira atinga yimufumbi bali bave yuwa wa Kintu yave ndozamu Southern Sudan usanga mu Ethiopia kakati mtu fano bibitio kati bwo history of fe history omuzo gwa fe sikambyo nabala bane byawe yeah kigamba katondi sia yagala kumpa byonna byonna amangi gamalayo nganange sina chinsudde ano kunsuzi se chintu autuliza
ono kusuula ekintu. Yeah. Kivola ba tuwa ine tithes. Yeah. Okwagala kutulina esente. Etukusuula. Bwa chimwe cha 10. Eh, ii. Zimpa. Ochi wao. Wanu. Buli Sunday. Ah. Ndi sabantu bachai. Nimugata uliko bata. Abantu bona bona omuchachi. Nzine mchara wangi. Okay. Kwa sente ketu atufunye konna konna. Bakabalira mungi ekimu kye 10. Okay. Buli Sunday. Wow. No nteko okwali kwina eri Kristo. Kutekwa ku nsozi se kintu. Wow. Ushuridde. Wow. Kakati insonga eyo nevamu kubati that. Funa a lot of changes in my life as a result of that. Kakati no musajja byajjaona. Nimugamba tyogala si mwana. Nimugamba ti gendo oli omuziro. Tujja kulekera okubeera wa kikaacho. Tova mchika. Tuchibamu. Neme nyo bulombolo. Neme nyo bulombolo. Mkwede shi. Chitani waenzo kuziso kusiba ngo mtu. Hii, ngo mtu. Wabirenga, unacho usude. Nika tunalioka kutere njiri. Eno, njiri ya leo kwa hii. Ngo unacho usude. Tunuza mkame na mburi yano kuhu njiri. Hii. Eyo ye njiri yogu watu uliriza. Nizo kubanga, uli mkatulichi, uli mprotestant, uli musiramu, tosaba. Naye mukama amaze okugeya nabaako ky'osuula ky'owulira nga si kya bwakatonda abamu bwenzi abamu bwa malaaya abamu njaga abamu mwenge abamu bakazi olina bana katonda anoga eki kigambo kize gy'oli kubanga obadde owunya ebyamagero abantu bye balabye naawe ogenda bira babaako ky'osuula ofuuka omuntu wakatonda yennyini tota agadaga nti ate eno ntya ku sitaani ate ntya niki nekatona tusobola kutya bombi wachulide okuwa obuyinza obwamaanyi nyinyinyi njogedde shamba kyange ekyekyo kyogedde ekikulu nnyonyi ekyo baako nekyosuula baako ne byosuula naye akuwa ebibi wachulide kati ekyokubiri wali ekyokubiri yagambye nti yali agenda era pasasa yes pasasa mugulubi yali agenda football tro kati abatu seyo foot patrol amafuta nikabanga gawedde mu motoka biseraji you know what 2 weeks ago was recently yes kati amafuta mkugwa mu motoka nabako mchala go yasinkana omchala yonaba wo bujulizi bwa professor ati yayino omwana omwala nga mukuru kuru abana wa miaka anga amafuta egamugola ko asinkana omukazi yes asinkana omchalo kati omchalo ya ino muwala abawala miaka 2012 bwebati ngo muwala wabaye base tasola kuzuku kanga te bamuzukusizanga yeba kakalamba nga yeba kiladala nachira uchilinga chirwade ngafire ufi akalamba tuzuku kawe bakakalamba tuzuku bwasula bwasula mu nyumba yekka ngo bamurekanga yebas bomsanga inakuba zeo 2 wanji bila chara Na ye professor ya musabira omukyalo oyo kwa yali musanyifu nnyo n'abaabujulizaga professor ya musabira omwana we naddayo ku nnumu ng'abantu aba bulijjo nga bwe beebaka naddamu n'abeera nga yeebakanga asobola okwezuukusa nga tebamuzbamuleta ono nayi nimugagenda odde oyo webake ngaabanla samukwatako otegedde yes okufuna amaanyi ago ya nina binasuula Wanga yena tusomesa naye katukanga katulinde kokuwa kandi yako bidyo jato somesa okay mukame bazwe namata sichecho amen eh namata wae wangu jukide namasuba aha guwabira ku tv no bade yatutembya magero namata gotwese doho gere ya magerevi babya mukwata konya namwe namwe nakata abaino bujulize iyo ngofunye ebyamagero nekanda kuyambye kuita mu program ene ya especially ya Friday ya profesa mkubile simo je tu uwe ujulizo kwa yugeli mkama biyako la chikuru kati kuninalaba angevya magerebio nga ndude nga nilechi wade nga kulu kuto kumalo mwaka nebe nalaba angevyo binyango vya msaja wakatunda ninyamba wako le devyo singa mba ngeenda na ansavira
siwana. Walo genze kwa mduwa ilu? Haba sawa ni bagamba chi? Gama mpayo kubula gara. Ni ngarute hili? Nastele. Nera na jambuza. Jambuza, nentuka. Gutu wangu vila simu kuhunta wanya. Kati mwenye abantu nga mwe. Sinzira kubiyenda. Mwe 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 nyiki zokora never give up. Nesi wanika. Mwe mbule mwe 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 abantu. Lumuja kubo za profesor na yuguzi. Nyuga makatunasimu lonji. Ukuo nyezo uwelele mungere nyangu wedi. Anuwe kugamba ntinze. Ngaru zangi mungudi ikintu. Munga uunye. Yesu ya kuonyeza. Mwesho munga andyo uunye. Anti kakati mwendo ndi muswa Bible, njimba kutegeza. Nti Bible is a mystery. Katonda is a mystery. Ekintu ekitalinaamu kwewuunyisa nnyo muntu. Kiyinza okutabira mu Katonda. Ekintu ekitaliimu? Kwewuunyisa nnyo muntu. Kwewuunyisa nnyo muntu. Kakikoleddwa. Kiyinza okutabira mu Katonda. Kiyinza okutabira mu Katonda. Olwo ebintu ebimu. Mystery ibwiti singa nzija nimira wuli nikusumbulia nifuruma ngasize kyengambi ngati situmanyi kyekikubira mu bwongo oya nakyagala okungu ndi mulabe anyoyo anyoyo lwaki ayimidwa nakyayimidwa nantula ibwe lwaliyo ki kwani misitu ebibuuzo bingi byotandika okubuuka yes misitu wetu wabeera kakati ugamba omuntu nkyobonye ngiya manyidde mpiso abonye wonyi mwaka mulamba amanyidde awo wategeera nti Yesu gyali otikoa kiki ekyo kimonyeza mu bigambo obugambo there must be a mystery mu bigambo byaffe tubuuli abantu abazze okusabirwa n'okubuulirwa enjiri mu kyaki wateeka okubeerawo a mysterious voice speaking in our voice nga si yeffe wabula nga etumwadde ekyanya nabira mu ffe kyobanga nti owonye bantu bajjumbaga nabafu bonabona abafu bonabona bonna baleeta no abazuukidde sigaanyi bonna bazuukira niye abazuukidde bonna olwo bati nabatazuukira olwo bati nabatazuukira baleetera omukazi omu
Narazuki. Kalika bulungi ngera oyinga kunaka ajja kuzukira. Kuga magola karukangu. Eh. Oyinga oyinga kanzukiza. Kalika kangungu. Eh. Bakateje motoka. Ba katwa ngiena ogolo ruji mugulongo gasebwe kagudo ogulo ogulo bulungi. Gweko bulungi. Kibasaga. Ngolo la kibasoga. Aba bana bako bali bakalesa pankisa bana ibali kalesa kakati ninga gorokuka nikagana goruka ya nimkaga makasangu gambi oto goroko se sigala ngokola chobadoko sigala chobadoko ko bila wode ya fudida continue wa bia bana tiba disappointed inyo na kakati na ndikani disappointed right kazukira ochundi ne same day ninzije wano the same day yi same day ibandi tsena kasujule ku eh nakasujja jja kuoro yi nimsale ugukano nakusunga ubunwa ugukano tula nakasujja mwe taba mwe takaongeza unako yi kaongeza nakasujja mwe takaongeza yokale mulita wagoni ku bana kasujja ye etutumulye libunye wono nyonyo bamulita ali kuchi reception twali ono ne tuluza kiki kinakole mu kanisa njeno ya ngitogera ku tuwa liruda okulire gogo mwaka chogojokea sida nyo ndoza yali ewa sijua ya ndachiringa 2018 ndoza 2018 14 around there 16 Okay. Oh, you mana go and do your kazuki set up in bed. Inaka, you can do the same come a bit. Pasaka, you want to chase a woman come a bit for us. Well, name your case at the GC. Go on, Molavako. Okay, na mwenye meza kazo kuna kazo jia. Zibu yuna kazo jia mwena wa hida mwuru kumi mwuru weenda. Zimbade manye wafuka sawa ingida mkumi bitu. Wanda yoko zoki za wafu. Kakati mkwe. Nga Amerika ya zoki. Iba dating eringe ya fakati. Naka suja wa bidi kumi na mkari. Amerika ya zoki. Trump ya koza ichi. Nyenda kujida na yu. Nyenda kuzoki za kanso kenzi jimu kumafuta kazo. Musaka busazi. Afazari. Muna ansonyu wa. Nyenda kusa bida. Oh, you get it between the mysterious. You go to example, you must say, I'm here. Now, I'm rich, now I'm rich, now I'm rich. Oh, now people who are bring you to an old gang. But then you close up to your gate. Amen. Bring you. Amen. Amen. I'm coming. That's an argument. See, would you be like a jagged rose? Irani kanisa, irani kanisa, yazimba nini nyo. Yazimba ni kanisa? Hii, pastor mula ambakati. Yesuma ni usumiru wani mkaiwa International University. Ayudu wakati nakazuchi? Abira mka, anji ya ngamba. Ni mgawa nga zono, kumeze. Ni mgawa nti, wazo kide, kisha ya lokola, nti ya kubuli angiri. Ni mgawa mkutumye, kubuli ebweru. Uguanga ya fe, yeye jofu na msaji ya nakuwasa. Na mwasa na mwasa? Hii. Kumusaji ya wasa umufu ya zuo kila? Hii. Mumita nsereko. Wakobe. Kani naka chuchuja wa bamu leita vati wa? He? Bamu leita vati. Mwamufu, bamu leita. Hmm. Mga ya kunde kumacha. Kusawa nyumula mkulie msaruna. Ya file msaruna? Hii. Ikasubi yao. Kakati mbamu leita. Bacha wa mbamu leita. Abantu abawulijjo bapankiza motoka ngamuleta. Lwaki bamuleta? Bali utamuleta, bali mutwala mudwaji. Eh. Mochwali. Eh. Bali mukwira ku musango. Komanya mateka ya gage sabu gabe. Eh. Na ga police. Kati yali amuleta. Ni bakibira mfu. Yafude da, yawude muda, yafude kusawa nya. Mm. Bamulisa no saa 12. Ezaka ungezi. Mbalo kumusula wali mneba wange kwa mchalu tuwama. Kumusula wa mbaduke wa mnende ya mmotoka. Wati dinti polisi sokola chini. Mm. Wakua kuwata. Kakati. Umuna
omuna gamba tumtwale tumsuli kayuwa yana manya kasaka yuwa amanjidwa wanji amanjidwa ati alina chi abantu abanje abaje uwe bundi bofanga bakusula wali Yesu. Oh my God. Kati bamulite bamsuli kayuwa bamusula wa gundi yao counseling room nibagenda mamo yesigala ngali mdisa walinga tunula nabo labo neba mamo yaliko yaliko niba nibaza bali yao bajjawo nibajjawo kwali bali omanyi kakati abagala omusu atenga mamo kwali lwachi bali bagala omusu atenga mamo ne mamo yali ati nebona bali batide nze mamo yosange yigali yigali yanti wakolesha mutwali wakayibo kakati butamara okwogera ne pastor rere ndipo mwena agenda rere yati ganje mufaze yee ati watugambire wano baba gamba batugambi omusawo wofe wano kyachi yije na tubulya ntwa bali somulambo omusawo jana bagamba yee tumulambo gonda gaze bagamba kubanga atide gwaduga dedda yakukebedde jwaita rigor mortis rigor mortis kugamba ngo omusayi gukutte nusu dugala namasu gazimba omusaini kutanga kugenda mugongo ne maguru nikwata kwata wona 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 akufune kako yali yamba dadi yali yamba katiti okufachira chachi kozeshi chigan den waguru gwango osa your last what tofuna manyi gadai chachi sigadde waguru wichiti kati omusawo yagandi wa mufomfu wali ni mugamba bwe yabagamba nangamba mumta mchara rashana yasome Oxford University ni mugamba kali kanzije mugaya kali koje yinangamba ti aye fudde takatukole tutya tuti mulambu wanu babra yali wali mushi omazi waje 2014 yee wali mofisi wali nangamba omuntu afudde bichi yafudde tabichi yangu ni mugamba ti muzi wachi mumpapia yafudde dak aje abira unga cha fudde bona bagambo yinto ne toli mwangu era chichisa nkomo chinyonge uja kuchifuna anga iyo geneza aga nirwacho mbere afudde dakati wachi mutamanya kazi je kale munzo uri ya chindu chona kati bimanga ngira kole chi mu chintu echo bakatondo amagezi abantu gona ndabaga magezi bum magezi bugezi abampa magezi kola chino kola mbasi watunulira uridi Pastor Weri yagenda kandi nsiga ningenda waliko nimsanga nimfurakira kula banga ninga amutegera kubanga bimamwa bakubapya abali bose mukwaya kwaya nini nyu mubira mwa watu gatano kakati abapya nyu twatatu wategedde bulungi kuwali woli seje nali chali mpya kakati ningamba Wekano. Tula. Kini gamba chuka. Ngano gamba ikigamba cyanzigira kinga Talitha 10. Kati ningali gwekano. Tula. Talitha 10 tegeza umwana gorokoka. Omuyitanga muntu. Kati had to express a relationship I had with. Gwekano. Tula. Ningene musoza na natula wanji nasigalanga tassa nimwa fane garasa imwasa nasa laba nalaba nakola bwati nangwa muchifuwa nika akifuwa ngakachasigadde yino kati nakola bwati yayimuka kati ya chikola ngatudde nikwata nimugwa muchifuwa wanji nangamba Pastor, what? Nangamba what? Oh my God! Kakati ne mugamba ababra na basimusawo. Ntitaswa kugana ange wode kutambula. Mugulguna ingo zakoze ki? Zakutte. Nizinga luna bulikimu. Nimukoleko massage mfune oil, mukoleko massage after 30 minutes mulinde te mu office.
neukora ko massage burundi nyane mbitwe ne kiwange umuntu yafude kusawa nya oli sa kusakina bi oyi doto kutwela kumala dachika nyangwa to sano tafuye no denguru kisoka echo chi echo ya musoka in fact wali kuzidika wechiri nogena mukoma namba result wezo ye zikomyo muntu ngoyo mulamu kichecho katonda ye Lord of consciousness he the Lord of consciousness kitegeza kichecho okwanti umuntu otegira ye katonda wo kutegira ira chupola abantu abamu abali bagala kutuleta ebizibu nagamba malaika bawaje mu consciousness ngegwanga lyaffe tulime kwavuwana nnyo bwamalumu massaging neji wanu atula tunyumya atula emunyumya tunyumya yagamba ki nengamba ti nakunyumiza story ngabo ibadde ngabona muiseyo ngatuse muguru yara tuse muguru ne muita mareke namugamba divorce kuita yamanyi nyo tosa kusigala kuno what yamanyi nyo genda na kumau na yingiza mugongo kwe na yingiza mbili kwe kuchwe baba okugya tutwata kwewana oli chintu chwenzo ku down yagalo kwewana mucho sisiri wana bwe abyamogero na ye that's one of the things that I am grateful to God for is the degree of doctor with a supernatural degree, or rather a word or professor of the supernatural. Kutegira dranti waliwo ensi etusinga elimu yaffe erinanyi yaffe gitugobe gituwanikire mikono etusaba Katonda wamu natuwa ebyomunsi eyo ngekisaki nibiyingira mulamu waffe olite bizukiza abafu biwo omuntu ovuma okuwulya enjiri nga tatya oshudde kubanga oba oyingiddemu si bulalu naye ebintu ebitali bya bwongo buno bwaffe kukyulidde kati watyo nakasuje n'abalala bangi bo bazukidde bati kati yagenda ati yavawa sijukira bulungi nalabanga yalinye boda boda ndoza adayewe ne bambuza nti adeeka ni magamba nti nedda bambu tukena mudwali nga ati muno nyo kimdwali mwadi mugera mudwali kakati ati muzono kakati mutukano maloko ngolo kuzuki ati ati ogena mudwali kola yoti nadeeka chechalu abamuleta bunda bagenda ngabiwunya Yerwa chi wunye chalu kuno iliye yeno. Bacha mu wunye nyunyunyo. Nakasuzi bali bamanyi busaluni. Bana ba mukasuka wote ba muzula ne bajene bala bajishi. Ba banyi ba. Tumanyi nange. Ni at least olabye lati it was a big thing. Yeah. Echalu. I want to see bitabo. Nakasuzi. Ii. Ayimbye nyimba. Azimbye kanisa. Nzira mugatta no musajjawe. Yeva mukanda ni mugatta ono nebadde mukanda njobera awechi mchikumi chebulungi yawa tayeze azwereza when we ebito nene byobula byokweza katona minded dalata amayindi bwagaba agabira eri katonda yinyine nakasoje wandi comment inza ko ku program eno ku YouTube it's amazing twamugera ko kwana yata olwalira to mumpade mvajo nindala nyi Oh my God. Bajita program never gauli da manya katona nebyo okugana no bivako. Mwenye ndese kuogana.
Wechingamba ati nebaza Katonda. Kalugene mbureki tukomao tusoma ate busomi. Mm. Bajiita program never give up until that battle. Bagiro mbasigana nakujia ne Katonda nkoledde kyamagero ne mpuliranga nino na muwala wanga ngambye kigamo ti malaika bakulinze wano. Yakangenda oba akijie oba pas nenge oba pas bisimeni akimugamba. Nenga kangende wa malaika baninze. Kangende. So tuli ku program never give up until the battle is over. Kube simu yo jangu obujulizi njagalo kirize Katonda amanyi ke galabike mu nyumba yo lwalero olabe bya magero bya Katonda katukomewo.